Tuli eno mu Buikwe, bw'ova e Lugazi n'okwata ekidda e Buikwe eno gye tuli. Tulina omukyala ono ogw'omwakazaako eri omugo gwa Bobi Wine mulimu nno ne bekiruma, mulimu abayomba, nga bw'agenda otubuulira, naye gye tuli eno tuzze kumukyekingako nate. Era mubadde mubuuza nti nga oluddewo okumuzza, nga oluddewo okumuzza ne tumukomyawo. Omanyi wafuna abawagizi. Olina abawagizi bo bali bweru era bw'olwawo nga tebakulabye babeera beebuuza nti omukyala ali kuki, omukyala ali kuki? Okitegeera? Ne mbagamba, munaye nange binkwatamu. Abamu ne bagamba nti katugule amafuta waakiri okole ki ogende. Mwe abatuyambako oluusi mwebale nnyo, mwebale ddala, temujjanga okwo. Naye tukomyewo side eno. Lwaki tutudde wano mu cover? Tuli waka naye tuli mu cover wano. Eno ennimiro yo eringa Wano wenkoma nno. Ennimiro gye wasigazaawo yeeyo. Ya fuuti mmeka? Ye ziri mmeka okuva wali okutuuka wali? Teziringa 6. Okuva wano ku nnyumba okutuuka wali? Bwe ndowooza. Ndowooza sizimanyi nange zeezo. Y'ennimiro. Luli lujja, eno nnyumba. Kati eno eringa Kati tuli mu nnimiro. Ekitooke kimu, bibiri, bisatu, w'oli. Wendi awo. Ge makanda go. Eh. So lwali tutudde mu nnimiro we tuli, tetuli mu luggya wali awali ekyoto, kubanga waliwo akasana. Tutuddeko bbali wano tunyumyemu mpola mpola. Tubuulire alinawo ki, ate era atutangaaze n'okututangaaza ku by'ekyoto. Atugambye nti waliwo bekiruma, tugenda kutandikira awo. Naye sooka otubuuzeeko, obuuze ne ku bantu bo abatugoberera. Abatugoberera bonna mbalamusizzaako, bannyabo ne bassebo. Leero eddoboozi si ddungi. Eddoboozi si ddungi. Si ddungi, ndi mugonvugonvu ng'omuntu yenna. Obadde mugonvu, bakibagambye nti obadde mugonvugonvu okumala kati wiiki wiiki nnamba. Wiiki nnamba ng'oli mugonvu. Era ne kati nkyali mugonvugonvu. Ekisujja kinnuma, naye nga nja kuba bulungi, nja kuwona. Waliwo mikwano gyo abalina n'ennamba yo. Sijja kusobola bagamba nti baweereze akatunda bajjanjabe. Banzijanjaba. Bajjanjabe. Abantu bange. Bajjanjabe omulwadde. Mulwadde. Kati buli w'olwala bo waliwo ekibagenda mu bwongo nti lwaki sijjanjabwa? Oyina abasawo abakujjanjaba, abajjanjaba n'abalala. Kati bayinza okwebuuza ekibuuzo nti n'olwala n'oweza wiiki. Kituufu. Ate jjo nabadde bubi nnyo. Eggulo? Eggulo nabadde bubi nnyo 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 nnyo, era simanyi oba kiki, naye ng'era ekiro najjanjabiddwako. Oh, baakukuttemuko? Bankuttemuuko lwe lungubanguba. Kati jjo omutwe gwannuma nnyo. Kati bwe neebase ekiro ne baŋŋamba, "Zuukuka osene amazzi mu nsuwa oyiwe mu mutwe ogwo," ng'omutwe gunnuma ekiteetaagisa. Bwadde weebasinga omutwe gukuluma ne bakugamba nti nzuukuke nsene otuzzi twaffe tuli otw'ensuwa njiweko mu mutwe. Ne njiwamu, era obulwadde obwabadde bunnuma, oba kaŋŋambe nti obulwadde obunnuma, nategedde gye buva era bambuulidde. Si musujja? Aa, si bulwadde buzungu. Nange ssebo bankwatamu. Bakusobola? Tebansobola, era y'ensonga lwaki wendi. Naye nga wiiki eyo singa nali siri mukazi nandibadde siriiwo. Kati tulowooze nti waliwo abawulira ensaalwa. Aha, abawulira obubi. Ku kyalo kuno. Aa, leero si baakuno. Beewala. Beewala, birina gye byavudde ebintu byabwe. Era singa nabadde nga ndi muntu muyabayaba, ekituufu nandibadde ŋŋenze. Kiki kye batayagala? Tebaagala oba kumpulira oba kumpuliza. Oba balaba nga nze oba abasinga ennyo. Oba bakulaba mu kamera ba kibaluma? Ndowooza ate kati ŋŋambe ntya? Kuba nange juzi nali nzija ne ndwala. Ee. Bibadde bingi. Ate olaba naddala olunaku lwa jjo, jjo nasiibye emisana nga mpulira nnina ekirowoozo kimu kya kufa. Eggulo. Eggulo. Ng'ekirowoozo nnina kimu kya kufa kyokka kyokka nga kye kindi mu mutima. Ne ntegeka bulungi nnyo ebintu byange nga ndi awo ng'era ng'ekirowoozo nnina kya kufa. Ejjo? Jjo. Naye bwe nagalamiddemuuko kati bwe natuuse ekiseera ne nkiwakanya ne ŋŋamba ye kino ng'ate ekyoyooyo ki kindi bubi kinzinzeeko. Wabadde owulira ng'omutima gugamba nti gugamba nti ogenda kufa? Yes, nti nnina kufa. Kakati nga mbeera awo ne ŋŋamba kati bwe naafa kati abaana bange oba bo bajja kusigala nga basula eno mu kisenge naye ani anaabakuumako? Kwegamba ng'ebyo byokka by'olowooza? Byokka bye ndowooza. Kati bwe neebaseemu ne bambuulira ekyokukola. Era ne bambuulira ne baŋŋamba a sena amazzi mu nsuwa oyiwe mu mutwe ogwo ogwo omuzimu omubi ogukuliko gugende. Ne nsena amazzi ne njiwako mu mutwe ne nnywako kati ate ekiro ne bambuulira buli kimu. Era bibadde bingi. Kale abannwanyisa mbasaba temujja kunsobola, mugenda kufiira bwereere. Kati ogenda kuzzaayo bakiyita backfire. Si nze nzizaayo. Si nze nzizaayo. Aa, bali abantu bange be bazzaayo. Gwe kasita onkwatako n'onnyeenyaamu nga ggwe olaga we bagenda okukusimira. Nze sikwatibwako. Buli kasita akwesimbamu. Kasita onnyeenyaamu bw'oti ng'eyiyo basima. Kasita onnyeenyaamu ng'eyiyo basima. Kati abo babadde bakunyeenya bwe eyaabwe bwe banaayisima onaategeera? Ntegeera bulungi nnyo. Kati emabega waliwo abantu ababadde bakunyeenyamu n'obategeera ng'eyaabwe baasima. Dda ne bwe kuba kuvumwa buvumwa, nze tonvuma kumala wiiki n'osigala ng'oli mulamu. Kakati wano tuli ku YouTube naye babitemamu ne babiteeka ku social media endala nga TikTok eyo bavuma. Bavuma. Era oŋŋambye waliwo eyakubidde essimu ng'akola ki? Otyo. Eye basime. Kansookere ku ekyo. Okay. Bannange abaguze enku z'ekyoto mikwano gyange. Yatutandikire ku kyoto tudde ku oyo eyakuvumye. Ekyoto kikyayaka. Ekyoto kikyayaka. Abaguze enku mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale nnyo omutima ogw'okuba nti mwagala ensi yammwe. Kiwezezza bbanga ki? Okuva lwe twatandika okukikuma. Teguweze omwezi n'omusobyo? Mwezi n'omusobyo guweze. Naye mbasaba mu bulungi temuddamu kunsindikira ssente za ggulanku. Ate kiki? Ogenda kizikiza? Ngenda lekera awo. Ezo enku eziriwo kasita ziggwawo nga ndekera awo. Lwaki? Nze sikola mulimu nga sisasulwa ate ne ngattako okuvumibwa. Waliwo omukyala, yali mukyala, lyali ddoboozi lya kikyala, yankubira essimu n'aŋŋamba ebigambo bino. Yambuuza, ggwe weeyita ow'omuggo gwa Bobi? Ne mmugamba, eryo erinnya mmwe mwalintuuma, naye si lyange. N'aŋŋamba, toddamu kuzimbira ku pulezidenti waffe linnya. Toddamu kuzimbira ku pulezidenti waabwe? Linnya. Mbu nze nzimba erinnya nga ndizimbira ku pulezidenti waabwe. N'aŋŋamba n'okumwogerako obwogezi ye nga bw'andaba bwe nfaanana siteekeddwa. Tokkirizibwa. Sikkirizibwa kumwogerako. N'aŋŋamba simanyi mbu kati mpoza mbu mmukumire ekyoto kati siddamu kukikuma balabe oba tebajja kutuuka mu ntebe. Nasiriikirira ne mmuwuliriza. Era bwe yayogera bye yayogera ne ntuuka essaawa ne mmubuuza nti omaze? Ne mmuggyako. N'aŋŋamba simanyi alina kye yakiyita simanyi tunoonya ki? Simanyi muba munoonya ki? Alina engeri gye yakyogeramu ebyammwe ebyo eby'oku mitimbagano bakiyita batya? Likes? Aa munoonya alina engeri gye yakyogeramu simanyi munoonya content simanyi content oba content kyeki kyeki bye bino bye tuteekayo ne babiraba kye bayita content. Mbu simanyi tuba tunoonya content kati siddamu era sikkirizibwa yadde n'okumwogerako. Ye nga yaani? Yali mukyala. Teyambuulira. Yaani owa Kyagulanyi? Simanyi. Naye yaŋŋamba siddamu kuzimbira ku pulezidenti waabwe linnya. Muzimbirako erinnya kati ndi wano mpoza nga bwe mukumira ekyoto kati siddamu kukikuma oli mwana wa Katonda. Oli mwana wa Katonda siddamu kuwoza mbu mukumira ekyoto tulabe oba taatuule mu ntebe. Kati bino mbigamba abantu bonna. Bwe yagamba bw'atyo? Bw'atyo bwe yaŋŋamba. Okay. Era ndowooza bw'anaaba awulidde ajja kumanya nti yabyogera. Kati mbasaba mikwano ababadde bagula enku temuddamu kugula kuba sigenda kuddamu kukikuma. Naye katono nnyo. Omuntu asobola kugula nku okuma ekyoto kya Bobi ate n'akuba essimu. Nedda. N'akola kitegeeza nti oli eyakubye tali mu bagula nku. Ate era taliimu. Kati olaba nti ate obonereza bano abagula enku abeewaayo. Anti kati nze bw'okizikiza. Nze sivumwa. Lwaki tokola ku oyo eyakuvumye? Anvuma olw'omuntu n'omuntu nga naye tampa kitiibwa. Kati n'ate nengattako n'okuvumibwa. Nze sirina linnya lye nnoonyera ekyo nakibagamba dda okuva mu buvidiyo obwasooka nti nze nali nandibadde najja dda mawulire ne njogera bannange nafunye obubaka ku Kyagulanyi buno na buno naye nze sinoonya linnya nga bwe mugamba ate nnina lye bampita lye nakula bampita. Kati simanyi oba lye nnoonya ŋŋenda dditeekawa ekyo kye simanyi. Era mukyala gwe eyanvuma nakukolimira abaana bo n'abazzukulu bajja kukikombako. Naye mbasaba abagula enku temuddamu kumpeereza ssente za kugula nku era ne bwe munaazimpa ŋŋenda kuzirya sigenda kuddamu kukikuma zino enku eziriwo kasita ziggwawo kuba sifumba ku nku. Waliwo kino nti era abagula enku b'oli mu kugamba ate nabo si be bakutuma omulimu guno olina abakutuma. Nina abantuma naye nze nkugambye bw'oba ojeemedde. Mba nkoze mba sijeemye omulimu nagukola. Anti tegunnagwa. Tegunnaba kugwa yes naye bo tebalaba nga ndi mu kuvumibwa ne bw'onvuma obuvumi okumala ewiiki eyiyo nga bategeka we banaakuteeka kitegeeza nabo babeera banyiivu. Oli ne waakuvuma nga totegedde. Ne bw'onvuma okumala ewiiki. Ate munnange nze nnina n'ekizibu. Nze ne bwe nkeera ku makya ne ŋŋamba nti ggwe nkukyaye nze ng'omuntu era abantu batandika okugenda nga bakukyawa mpola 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 ng'abantu batandika okukukyawa naye ng'ate sirina gwe mba ndagidde nti mukyawe gundi. Kati nze okukeera ku makya kati olaba essaawa zino ndi mulwadde naye era ekyoto ekyo kisanze kinyooka. Kati omuntu atandika okunvuma ku mulimu gwe sisasulwa gwe sifunamu musaala. Naye kankugambeyo kino nti waliwo abaana aba struggle beyita ba struggle bawagizi ba Bobi Wine balina kino Bobi Wine tasobya takola ki mbu we balabira ekikyamu nga bakola ki gw'okimanyi nti eno wiiki eggwako baavumye mukulu wa Bobi Wine okwagala okumuta obusi. Anti kati y'ensobi gye bakola. Bobi Wine alina mukulu we bamuyita Yawe. Alina bye yayogedde nebitabasanyusa kye baamukoze. Anti kaakati Of course si bonna eriyo bwe batyo. Ne kino kankibagambe. Kati mbadde ndowooza nti oba tewandinyiize nnyo kubanga nze siyinza butanyiga, nze sagala kummanyiira. Kubanga ndabanga kyafuuka kya bulijjo abo okukola ki? Nedda, bafune be bamanyiira, naye so sinze. Bafune be bamanyiira, naye sinze. Ate kati ne kino kankibagambe era bagenda kunvumira ddala. Bobi Wine wano mu bulya mmere w'amaanyi gye bali bonna. Naye eri mu nsi ey'omyoyo mufukamiza. Egwe nze mbadde mmanyi ogenda kugamba nti munafu. Eri mu nsi ey'emyoyo gwe w'amaanyi. Nze w'amaanyi we. Era mugamba nti kino toteekeddwa kukikola nga nze siriiko. Kino toteekeddwa kukikola nga nze siriiko. Kitegeeza eri mu nsi yaffe ey'emyoyo nze w'amaanyi we. Ne wano mu nsi eyaffe ey'abalya mmere ye w'amaanyi, Mukama yamuwa omukisa ogwo. Naye ate eri nze mukama we. Oba okitegeera. Kati bano ensi y'emyoyo bano tebagimanyi. Anti kati bwe baba tebamanyi ate tobuukira, tovuma. Kubanga ekintu singa oba okirabye bw'otakyogerako ofiirwa ki? Kati nga bw'ogambye nti baavuma muganda we. Kati olwaleero Kyagulanyi ne bw'anaabeera pulezidenti ajja sigala ng'amanyi muganda we nga gwe takumanyi. Kati ofa ki n'ensi? Ate nno kituufu. Ajja sigala ng'amanyi muganda we nga gwe takumanyi, ofa ki n'ensi? Ne bwe bunaakya ku makya n'abeera pulezidenti n'amala n'atafuuka pulezidenti, ajja kusigala nga bali baganda be. Tekirikyuka. Okay. Naye nze ebyokunvuma bannange ng'essaawa zino ndina mulwadde, ndi ku byoto nkuma. Bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala bamikwano abaguze enku, mubadde mukoze omulimu gw'amaanyi, naye nze nkomyawo. Ekisooka nze siduumirwa. Nedda. Nze siduumirwa ate sivumwa. Kati okuŋŋamba nti nze nzimbira erinnya ku pulezidenti waabwe, kati kandekeyo okulya ekyoto kankiveeko. Anti munnange mbaddewo ku linnya lye ppaka olwaleero. Era waliwo abalala bajja okukukubira nga bamaze okulaba bino. Bagambe nti abantu bali tobawa budde, baleke. Sibawa budde ng'ate banvuma. Ekikulu nze obuzibu bwe nnina, okimanyi nti omukazi oyo olunaku lwe yaŋŋamba ebigambo ebyo salya na mmere. Nze bwe nnyiiga nnyo. Nnyiiga nnyo ate nnina entondo. Nnina entondo. Na kino era kikulu. Nti mu bantu bonna abakubira, mulimu abakubira kati ndowooza abavuma babadde tebannaba kujja nnyo. Babadde si bangi. Ayinza n'okuba ng'oyo y'asoose. Tomanyi naye mabegako era bwe nakugambako nti era waliwo eyankubirako n'anvuma. Okay, naye nze ndowooza si bangi. Si bangi. Bwe baba si bangi, olwo bw'obakuba bagiyita kubayigino n'obaleka. Nedda. Nedda. Anti awo bw'obivaako baga tumumaze. Nti bampangudde. Kale, kabampangule. Baga ekyoto bw'okizikiza, tumumaze oyo. Kabampangule. Batuwe omulala. Nedda. Bayinza okulowooza nti bampangudde. Naye ate wano mu nsi eri baba tebampangudde. Baba bampangudde ku bino bye mbagamba. Ate nga bwe mba soogedde, teri agenda kugula nku. Kuba nange mba sisobola kuzigula. Kumala mwaka mulamba. Naye nze saagalira ddala muntu kumpisaamu amaaso. Kye ekizibu kyokka kye nnina mu nsi muno. Ndaba nga bwe ndi, ondeka awo gasiya. Naye ng'omuntu akwesizza mu maaso. Saagalira ddala. Saagalira ddala kumpisaamu maaso. Kye kizibu kyange. Kati gwe bw'ova eri n'onvuma olw'omulimu gwe nkola, oba ompisizzaamu nnyo amaaso. Ate sibyagala. So kaakati oŋŋambyeko era nga tuli off air nga ku nsonga eyo ey'okuvuma. Walabye Kyagulanyi mu nsi yammwe eri? Mu nsi yaffe eyeeri, ate munnanga mmanyi erinnya, kyekinneewuunyisa. Amanya gagamanyi? Agamanyi, era mpita bulungi nnyo. Yaŋŋamba tozikiza. Ye yagambye atya? Yaŋŋamba weebale kuma kyoto, ne mugamba nkikuma ne ŋŋenda kukikoowa, nkooye abantu b'okummanyira. Naŋŋamba nedda, tozikiza. Tokivaako. Mu bufunze ndowooza tokivaako. Ye yaŋŋambye tozikiza. Yaŋŋamba tozikiza. Kyekyo kyeyagamba? Kyekyo kyokka, naye erinnya alimpita. Kati bwe yajja n'aŋŋamba ekigambo ekyo, kati mu mutima gwange ne ŋŋamba kati nga bw'azze kamufuuweko otuzzi. Ne nnyingira mu nnyumba, saamugamba nti ŋŋenze leeta mazzi, wabula namugamba kanzijje. Twali tutudde awo wabweru. Kati bwe nayingira mu nnyumba okuleeta amazzi, nasisimuka sigamufuuyeeko. Ekyo nekitegeeza ki? Wakyaliwo ndowooza emiziziko bwe ndowooza nze ku side yange, kubanga emirundi mingi buli lwe tusisinkana naye, buli lwe mba ŋŋenda okubaako kye mmukolera, nga nsisimuka nga sikimukoledde. Buli lwe mba ŋŋenda okubaako kye mmukolera, nsisimuka sikimukoledde. Nodda engulu nga sikikoze. Ne guno ogusembyeyo? Ne guno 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 gwe yajja naŋŋamba weebale kuma kyoto naye tozikiza. Ne mugamba ŋŋenda kukivaako, naŋŋamba tozikiza. Kati ne mugamba kanzije. Kati nga nze mu mutima gwange ŋŋambye nti kaŋŋende ndeete amazzi mufuuweko. Nasisimuka sigamufuuyeeko. N'agenda bw'atyo. Nekiggwera awo. Kakati kino kituttemuuko wiikisi mmeka? Tumaze bbanga ki nga tetweraba? Ezo zibadde wiiki nga 3. Nalootako nga waliwo omukyala. Omukyala oyo mbu yagenda n'agamba Bobi Wine mbu alina omuggo, mbu era bino nze bye njogera omukyala oyo ye yabiroota. Waliwo omukyala mu kirooto gwe bandaga. Yeesitula n'agenda. Yali mukyala na mukyala mukulukulu, nalaba mu kirooto nga mukyala mukulu. Baamukulaga? Mbu yagenda n'agamba Bobi Wine. Yamutuukirira? Ndowooza. N'agamba ye ye yaloota ng'alina okumuwa omuggo. Mandaga mu kirooto. Era omukyala oli ne mmukolimira, ne mmugamba nkukolimidde omwana n'omuzzukulu okubuzaabuza. Oyo gwe walaba? Oyo. Baamukulaga, baamukuleetera mu kifaananyi? Mu kifaananyi. Nibagaa nti oyo. Oyo. Era eyamundaga yali mukyala, n'aŋŋamba omulaba oyo ye yagenda n'agamba Bobi Wine mbwali tebamuyita Bobi Wine, bo bo bamuyita Kyagulanyi. Ye yagenda n'agamba Kyagulanyi mbu ye ye yaloota ng'alina okumuwa omuggo. Kyenva mmukolimira ne mmugamba nkukolimidde omwana n'omuzzukulu w'omuzzukulu okubuzaabuza. Era omukyala oli mu kirooto yanneetondera n'aŋŋamba nsonyiwa nabuzaabuza. Kati simanyi oba ddala waliyo eyali agenzeeyo. N'agamba nti nze nyina omuggo. Kubanga jjukira ebintu bino birudde ate mbadde nga mbinyumiza abantu bangi. Kati nze simanyi. Ani yeevaamu? Simanyi. Yali mukyala mukulu ate yali ayambadde na bulungi nnyo gomasi ye. Leero nange nnyambadde gomasi bantu bange. Ndi muntu mukulu olwaleero. Bw'oba mulwadde gy'oyambala? Nnyambalako ne mbeerako ng'omuntu omukulu. Kasita mbeera omulwadde mbeera mu gomasi kuba mba nnina okwejjanjaba. Kozi ate naawe mwennyini ojjanjaba? Bwe mba nzijjanjaba nnyambala gomasi. Kati nange bwe mbeera omulwadde nnyambala ku gomasi ne nejjanjaba. So omukyalo oyo neyeetonda. Neyeetonda n'aŋŋamba mbu musonyiwe okubuzaabuza, era bw'atyo bwe yaŋŋamba. Yaŋŋamba nsonyiwe okubuzaabuza. Ne mmugamba nkukolimidde omwana n'omuzzukulu w'omuzzukulu. Okubuzaabuza. Byebyo ebya Kyagulanyi. Kati bwe kiba nga ddala kituufu gye kiri, nga ddala omukyalo oyo yakikola, kitegeeza era yabuzaabuza. Oba kiyinza n'okuba nga kyekigaana omukulu okunoonya ggwe. Ndowooza nga ye amanyi oli ye mutuufu. Oh, kiyinza okuba nga kisoboka. Kisoboka. Kakati byebyo by'olina ku Kyagulanyi. Ebyo bye nnina ku Kyagulanyi. Naye omukyalo oyo bw'aba nga gy'ali, abaana be n'abazzukulu yabateekako ekikolimo, kuba namukolimira omwana n'omuzzukulu w'omuzzukulu okubuzaabuza. Ye teyeetonda. Yaŋŋamba musonyiwe okubuzaabuza, yaŋŋamba nsonyiwa okubuzaabuza. Naye ne nkiddamu ne mmugamba nkukolimidde omwana n'omuzzukulu w'omuzzukulu okubuzaabuza. N'okimuddiramu. Ne nkimuddiramu. Kati ne ndoota Matayo. Kati oleese obuzibu. Naye anyway, nga tetundaba kugenda ku Matayo. Tewali kirala kya Bobi Wine? Aa, ebyo byokka bye nninawo mpozzi. Abantu bano be nayogerako ababi abali ne Kyagulanyi. Abali ne Kyagulanyi. Essaawa zino mmanyi mujja kunvuma. Naye buli agenda okunvuma osooka n'olagirira ewammwe oba we bakuziika. Ekyo mbabuulidde mazima. Buli amanyi nti ogenda kunvuma lagirira gye bagenda okuziika. Munvuma nze nga nze olw'okuba mundaba nga bwe nti bwe ndi, naye mu nsi eri nze nnwanirira Kyagulanyi n'aweereere. Eno mu kyalo gye mundaba gye mbeera si gye nsula. Singa wabaawo ekinaamutuukako kyonna. Kyagulanyi bw'oba bakulaba oli eno. Bo bandaba nga ndi eno. Naye si gye nsula. Osula okuuma Kyagulanyi? Nsula mmukuuma singa waba waliwo ekigenda omutuukako ekibi. Kati essaawa zino simusaba. Naye mmulagira. Olagidde ani? Kyagulanyi. Akole ki? Abeere mwegendereza. Simusaba. Nga ggwe amukuuma. Nga nze asikaali we. Gwatalaba. Gwatalaba. Asikaali ali invisible. Simusaba. Waditektinze eki, walabye eki ekijja? Babadde baŋŋambye omusajja oli gwe mbagamba asinga omubi mwogere n'amannya. Ekyo bakigambye ddi? Era nakyo nnaku zino. Naye ekituufu kiri nti sijja kumwogera mannya. Olaba abantu bano bavuma buvumi ng'oyogedde ku Kyagulanyi. Olwo ate bwe nnaagamba nti gundi mubi. Ekyewuunyisa nti bambuuza nnyo naye nange tomuŋŋamba, toŋŋambangako muntu n'omu. Ate kituufu sikubuulirangako. Era sirina gwe mmanyi. Naye baabadde baŋŋambye mwogere n'amannya. Ekyo nange sisobola kukikola. Naye essaawa zino ssebo mwami Kyagulanyi sikusaba. Kati nkuteeredde kamera yogera ne mwami Kyagulanyi bajja kamutemeramu bakamuwe. Simusaba. Nze siriiwo kati. Simusaba. Naye mmulagira abeere mwegendereza. Waddembe okuwuliriza bye njogera, waddembe obutabiwuliriza olw'ensonga nti bw'anaaba afudde bwe bamuziika si we banziika nti agenda kujjuzaawo. Nze mbulwe we banziika. Tagenda kujjuzaawo nti nze naabulwa we banziika. Naye njagala okukutegeeza beera mwegendereza okutuusa waakiri nga 2026 awedde. Ekyo nkikulagidde sikusabye. Mu nsi muno bwe tuba tukuze tuzaala abaana. Ate buli muzadde anyumirwa nnyo okkeera ku makya n'alaba ng'abaana be bakula, bazadde bannaabwe. Kati ekyo bw'oba okyagala okukirabako, beera mwegendereza. Olina abalabe bangi naye mulimu omusajja oyo. Ate mwana attu tebambuulirangako kyakumukolera kye kinneewuunyisa. Oyo omusajja? Tebagambangako nti? Tebaŋŋambanga nako yadde nti mukolere kino. Naye ku mulundi guno bazze ne baŋŋamba mugambe. Omwogere n'amannya. Mwogere n'amannya. Yaŋŋambye mwogere amutegeere. Naye sigenda kumwogera, nze sirina gatinkuula ntalo. Naye simusabye ku mulundi Yeetaaga guno. Kumwogera ng'olabye ye mwennyini. Aha. Ku mulundi guno, ssebo mwami Kyagulanyi, sikusabye, naye nkulagidde. Nze nkubuulidde, we bakuziika nze si we banziika, nti gwe bw'onoonsookayo ojja kujjuzaawo. Naye beera mwegendereza, ate beera mwegendereza nnyo n'okusinga nga bwe wali weegenderezaako, kuba nze olaba nze ntya nnyo okukola entalo mu bantu. Y'ensonga lwaki bwe njogera ebigambo ebisinga mbyesigaliza. Naye beera mwegendereza n'okusinga nga bwe wali weegenderezaako. Ekyo nkikubuulidde. Era okimaze? Nkimaze, sikiddamu. Tolina kirala? Munnange, oluusi nange asikaali ndigenda okutuuka nga baakumaliriza dda. Tolina kirala kyonna kya Kyagulanyi? Naye omusajja oyo sigenda kumwogera mannya, naye lumu olusungu bwe buli nninnya ndimwogera, ekijja ne kijja. Abagenda okuvuma kasita obagambye. Ee. Bwe oba omanyi nti ogenda kuntambaala kunvuma, bategeke we bakuziika. Tugende mu maaso. Munnange, nga neebaka ng'era bulijjo. Naye